we welcome back the Muslim fraternity from the Eid Adwa celebrations or festivals. And I would like to inform you that we had a successful one. We did not have registered any crash as of yesterday. But for the week of 9th to 15th June 2024, we registered a total number of 83 deaths and 311 people sustained injuries. Among those that died, we had 32 motorcyclists, we had 26 pedestrians, we had 10 passengers on motorcycles, we had 4 passengers in vehicles, we had 3 pedocyclists, we had 2 drivers, 1 passenger on a tricycle, and 5 others. Crashes as a result of motorcycles alone contributed to 51% of the total death. And the major causes of these crashes were looked at as: 1, crashes due to careless overtaking contributed to 29% of the total crash, followed by speeding with 21% of the total crash. Crashes due to sudden entrance from side of the road, it was 6%. Then following too close contributed to up to 5% of the total crashes, and of course other causes. Among the notable crashes registered during the week were as follows. 1, we lost 1 student and 24 others injured in a single fatal crash that occurred on the 15th of June 2024 at a place called Chezimbate on Kamubizi Chikagate Road in Isinjiro district. It was about 1000 hours. The crash was involving motor vehicle registration number UBA 691Q, a Mitsubishi Canter, and the said motor vehicle was carrying 33 students and 8 staff, those were teachers, totaling to 41 people of Ntungu Senior Secondary School. These were going for a zonal football and netball school competition at Chezimbire Senior Secondary School in Isinjiro district. The driver reaching at Chezimbate while on speed failed to negotiate a sharp bend, lost control and jumped out of the vehicle, leaving it in motion for about 10 meters, which overturned later and killed instantly 1 female student and injured 24 others. On this note, there's a circular from the Ministry of Education and Sports banning schools from carrying students or on lorries or trucks. Another fatal crash, we lost 6 people and 3 others injured in a crash that occurred on the 12th of June 2024 at a place called Kachika along Ntungamo Rukunjiri Road in Ntungamo district. It was about 6:10 a.m. early in the morning. The crash was involving motor vehicles registration UBN 337H, a Toyota Hiace, and the UAP 385U Isuzu bus belonging to Kasaba Bus Company. Motor vehicle registration number UBN 337H, which was from Rukunjiri to Ntungamo, got a tire puncture and parked on the right-hand side of the road. That means he was parked on the side of the bus, leaving part of the vehicle on the tarmac while attempting to fix the tire with full lights on. And unfortunately, the bus, which was coming from Kampala and heading to Rukunjiri, veered off the road and collided head-on with the parked omnibus, instantly killing 6 people, who included the driver,
the turnman and a police officer who was attached to Nsanji police station. The same crash injured 3 others. On enforcement, there is a joint operation by traffic and military police due to increasing misuse of road by VIPs who have escort pickups driven by army and police drivers who disregard traffic regulations. They move as if they are on emergency, even when they are not. Emergency in here is defined under section 123, subsection 5B of the Traffic and Road Safety Amendment Act 2020 as a serious, unexpected, and dangerous situation requiring immediate action. So someone who is going to office, someone who is leaving office, someone going to a function, someone going for a burial, that one can never be regarded as an emergency. And many others, of course. The authorized emergency vehicles, as per section 123, subsection 5A of the Traffic and Road Safety Amendment Act 2020, means vehicles for the purposes of police, fire brigade, ambulances, the military motor vehicles of the armed forces, and such other motor vehicles, trailers, or engineering plant as may be designated by the minister in consultation with the chief licensing officer by statutory order. Further, Regulations 5, Sub-Regulation 2 of the Traffic and the Road Safety Rules of the Road Regulations 2004. Then Statutory Instrument number 35 of 2004 provides that a driver of a car of the President, Vice President, Chief Justice, Speaker of Parliament, or the Prime Minister, or a police vehicle or other emergency vehicle is allowed in case of emergency to deviate from the regulations. Still in Regulations 22 of the Traffic and Road Safety Rules of the Road Regulations 2004, it provides for the driver to give way to the state motorcade. Drivers of authorized emergency vehicles should drive with due care and are not in any way exempted from the consequences of their disregard for the safety of persons or property as prescribed in section 123, subsection 3 of the Traffic and Road Safety Act 1998. We encourage the public to share such offenders on social media platforms because in most cases you people are in areas where these vehicles are passing and where there are no law enforcers, traffic officers or military police. So you can also reach out to us on our toll-free number to report such cases on 0800 199 099 or reach out to our WhatsApp number, which is 077 99 9999. Thank you. Mbalamusiza mwena mikwano gyaffe abasiraamu mukulike ayidi era twagiseemu bulungi ku nsonga ekwatagana n'ebyoku nguudo tetwafunyeeyo akabenje ak'amaanyi ennyo
mu lunaku olwajjo. Naye obubenje bwe twafunyeeyo mu wiiki ewedde kuva ennaku z'omwezi 9 paka ennaku z'omwezi 15 mwaka ogw'2024 abantu 83 be baafa ate abantu 311 ne bakoseddwa. Kwabo abantu 83 abaafa, abantu 32 bano baali bavuzi ba pikipiki, abantu 26 bano baali batambuza ebigere ku nguudo, ate abantu 10 bano bali basaabaze ku pikipiki ez'enjawulo, abantu 4 bano bali basaabaze mu mmotoka, abantu 3 bano baali bavuzi b'obugaali, abantu 2 bano baali bagoba b'ebidduka, ate omuntu omu ono yali musaabaze ku tukutuku, ate n'abantu balala 5 be bafiirwa obulamu bwabwe. Obubenje buno obusinga era bwaviira ku pikipiki nga omuli abavuzi ba zino pikipiki nga kwotadde n'abasaabaze, era bano bakontributinga ebitundu 51 ku bitundu 10 ku bantu abafiira ku nguudo. Era ku bintu ebyazuuliddwa okuba nga byasingayo okuleeta buno obubenje, twalinamu okuyisa obubi, kino kyakontributinga obutundu 29 ku 100, ne tubaako n'okuvuga endiima, kino nakyo kyakontributinga obutundu 21, ate ne tubaawo n'obubenje obwaviira kwabo abayingira ekkubo erya main ng'ova mu makubo amalala agayingira, ate n'abo abagoberera ennyo emmotoka endala, bano bakola obutundu 5 ku 100 nga kwotadde n'ebintu ebirala ebireeta obubenje. Era mu bubenje obwo bwe twafuna mu wiiki obw'amaanyi ennyo, twabaddewo n'akabenje akatta omwana omu ow'essomero nga muwala, ne kakosa n'abalala 24 era baana ba ssomero. Akabenje kano kaaliwo ennaku z'omwezi 15 mu gw'omukaaga mwaka 2024 ku luguudo oba ku kifo ekyamanyiddwa nga Kyeyizimbate, ku luguudo lw'e Kamubizi Kikagate Road mu disitulikiti ey'Isingiro. Emmotoka eno eyabadde mu kabenje kano yabadde emmotoka eya UBA 691 Q, eno nga ya kika kya Mitsubishi Canter. Eno emmotoka yabadde nga yeetisse abaana b'essomero abawera 33 nga kwotadde n'abasomesa 8 beebo abantu abawera omuwendo 41, era nga bano bassomero eryamanyiddwa nga Ntungu Senior Secondary School. Bano babadde nga bagenda mu mizannyo egy'emipiira ku ssomero ery'Ekyeyizimbire Senior Secondary School era mu disitulikiti y'emu ey'Isingiro. Era omugoba w'eno emmotoka bwe yatuuse ku kifo eky'Ekyeyizimbate era nga yali ku ndiima, emmotoka eno n'emulemerera ng'omugoba waayo, ate n'agibuukamu n'agireka ng'edduka yokka, era n'etuuka awantu n'eba nga eggwa n'ettirawo omwana omu nga muwala wa senior 3, ate n'ekosa n'abalala ennyo ate bubi nnyo abantu 24. Akabenje akalala kaata abantu 6 ne kakosa abalala 3. Kabaawo ennaku z'omwezi 12 mwezi ogw'omukaaga 2024 ku kifo ekyamanyiddwa nga Kakiika ku luguudo lw'Entungamo Lukunjiri mu disitulikiti ey'Entungamo. Zaali ssaawa 12 n'eddakiika 10 ez'oku makya. Akabenje kano kaalimu emmotoka eya UAP 385 eno nga ya kika kya Isuzu bus
eya Kasaba Bus Company n'emmotoka eyamanyiddwa nga UBN 337H eno nga kamunye, era kigambibwa nti emmotoka eyo eya kamunye yali efudde omupiira ate neepakinga ku ddyo oba ku side oba ku lane eya bus n'ereka side emu ng'eri ku luguudo olwa tamaka, ate bus eno bwe yazze ate ono munalekamu n'amataala full lights, kati ndowooza bus bwe yazze yo neerowooza nti erina okusigala ku left, kati ng'ate nga ku left tewabaddeyo kkubo, so kwe kuyingira eno emmotoka era abantu mukaaga ne bafiirawo. Mu bantu abo abaafa mwalimu driver w'emmotoka, turnman ate n'omupoliisi omu, ate eno kano akabenje ne kakosa n'abantu balala 3. Olunaku olwaleero ebikwekweto bitandise oba bigenda kubanga bitandika, ebirimu poliisi ey'ebidduka ne military police okubanga bagezaako okubanga bakwasaganya ensonga ey'abo abantu abakulu abasigadde nga bakolesa zino emmotoka abalina escort pickups oba abalina emmotoka eziriko ab'amagye n'abapoliisi oba nga ababavuga b'amagye nga bapoliisi, bano abasigadde nga bamenya amateeka ag'oku nguudo mu ngeri gy'okwagala okukolesa ekkubo nga bali ku emergencies. Era okusinziira ku ssemateeka ow'ebidduka akwata ku bidduka gwe baamendinga mu mwaka ogw'2020, bano baalaba ku emergency oba emmotoka ezisobola kubanga zisambulirako ku emergency nga ekyo ekintu eky'amaanyi ennyo era ekyetaagisa omuntu yenna okubanga avuga okugenda okukyatendinga tu. Era eno ssemateeka y'omu n'agenda omu maaso okubanga ayogera ku zino emmotoka ezikkirizibwa okubanga zikolesa eryo ekkubo mu ngeri eya emergency, gye twayise emergency. Zino emmotoka ze zino wammanga sookera ddala emmotoka zonna, emmotoka ezo eza poliisi nga ziri ku emergency, emmotoka ez'omuliro oba ezikiza omuliro oba fire brigade, emmotoka ezitambuza abalwadde oba ambulances, n'ezo emmotoka ez'amagye oba nga n'emmotoka endala okusinziira minisita ow'ebyentambula bw'abanga alagidde kusinziira mu mateeka. Ate wogenda mu maaso n'olaba mu ssemateeka omulala oba mu regulations 5 sub-regulation ey'okubiri, neeteeka ligenda mu maaso okubanga era ligamba abo abakkirizibwa okubanga batambula mu ngeri bw'etyo in case of emergency, era muno mwe muli emmotoka ez'omukulembeze ow'eggwanga, emmotoka ez'oyo amumyuka, emmotoka eza ssaabalamuzi, emmotoka ez'omukubiriza owa palamenti, mmotoka eza ssaabaminisita oba mmotoka nga za poliisi oba z'amagye. Ezo ze zikkirizibwa okubanga zimenyawo eno regulation bwe ziba nga zirina emergency. So bwe tabawo emergency oba tabawo emergency tezikkirizibwa okubanga zikola bwe zityo. So regulation 22 mu tteeka erya regulation 22 of the traffic and road safety rules of the road regulations 2004 lino etteeka lyo era luwera ddala oyo akkirizibwa okubanga alina kye tuyita right of way, kye tutera kuyita right of way nga emmotoka ez'omukulembeze w'eggwanga yekka. So endala zibeera ku emergency, weba tawa emergency era tezikkirizwa okubanga zisaba ekkubo.
naye eyo Regulation 22 yesaba abantu bonna bakolesa amakubo bwe balaba convoy ey'omukulembeze oba olina okupakinga ebbali convoy eyo neeyita, era bw'ogaana naawe etteeka libali okukwata. Era tusaba abantu mwenna okusigala nga mu reportinga ebyo byonna ebitali birungi oba ebyo byonna ebikwata ku abo bonna aba violatinga ago amateeka ge twogeddeko, kusigala nga mutuwa information ku mikutu gyaffe kubanga ebiseera ebisinga mubeera eriffe gye tutabeera, oba n'okubanga mukuba essimu ku namba eya 0800 19 999 ne muturipotingira emmotoka ezo ze twogeddeko, oba ne ku WhatsApp yaffe eya 0779 999 999. On that, I said the vehicles that I mentioned, including police vehicles, are supposed to act that way only when they have emergencies to handle. And the law goes ahead to explain or to define what that emergency is all about. So you find that in most cases where these vehicles are going to do their other things other than the emergency as defined by the law, then they are acting outside the law. And they are not in any way exempted in case of anything. Nzira eteeka bwe tulirabye kyogera ku nti emmotoka ezo zibeera ku emergency era ze twayogeddeko ze ziina okuba nga zitambula engeri gye yalagiddwa okusinza etteeka bwe ligamba, naye bwe zitabeera ku emergency tezikkirizibwa except when mpozi nga emmotoka ez'omukulembeze ezo zo zisaba nti buli bwe banga zitambula n'olaba emmotoka ebeera oba gye tuyita leadka, etteeka lisaba nti abantu bonna abalala bali kweri ekkubo baba balina okupakinga ebbali ezo emmotoka ne zitambula. Kati bw'ogenda okwetegereza etteeka tulaba nti omuntu alina right of way oba akkirizibwa okuba ne right of way ku luguudo aba mukulembeze w'eggwanga yekka, abalala bakolera ku emergencies, naye bwe taba emergencies ffenna tulina okuba nga tutambula normally. Mwebale nnyo.